Olimi Oluganda yennone nkuru ennyo mu Buganda nga Ssaabasajja Kabaka azaakubiriza abazadde okulaba nga balusoosowaza nga baluyigiriza abaana baabwe nga ne gye buvuddeko bannannyini kibanja kya Google baalusaako okusobesa abantu baayo abagikozesa nabo okulaba nga baluganyulwamu. Wakati mu kwongera okutumbula olulimi luno, Obwakabaka bwa Buganda nga buyitira mu kibiina ky'olulimi Oluganda batadde omukono ku ndagaano ne Stanbic Bank okusobola okulaba butya bwe bunaayongera okutumbula olulimi Oluganda naddala mu masomero ga secondary lusobola okwatagana obulungi ne kalikyulamu empya yaleetebwa Ministry y'ebyenjigiriza. Matuga abasinga obungi naye nga kye kibiina ekyatandikira ddala mu myaka egy'1995. 1995 ebintu ne bijjanga bitambula osobola ffe newandikibwa naye nga ekisinga obukulu kwe kugamba nti bino byonna ne biteeseza muli osobola ffe buli obulombolombo nennono naki ani anaabitembeeta. Bw'abadde atongoza omukago guno ku mukolo ogubadde ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo, Ssaabawolereza wa Buganda era Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda, Oweekitiibwa Christopher Bwanika, nga yakiikiridde Kamalabyonna wa Buganda ku mukolo guno, ategeezezza nti olulimi Oluganda nga bwe luli olukulu ennyo mu nkulaakulana y'eggwanga wamu ne mu Buganda era nga kiba kikyamu eri abasomesa n'abazadde ate okugira abaana okulukozesa ne beesiba ku nnimi engwira zokka. Tongole kikulu nnyo mu Bwakabaka kuba ffe nga bannamateeka ate kituweereza emirimu wano tugikola mu Luganda naye nga bwemumanyi official language oba olulimi olutongole mu ggwanga lulimi Lungereza. Lwekyo bwe tuba tutambuza emirimu gy'Obwakabaka tuvundula ebiwandiiko bingi era ekibiina ky'olulimi Oluganda kitukole omulimu. Oweekitiibwa Bwanika akinoganyizza ng'omuntu si kibi okwogera olulimi olugwira n'ene ennimi ennansi ziba zisaanye okusoosowazibwa. Omukago guno era gwakuyambako mu kuteekateeka omwoleso gw'amasomero ogutegekeddwa Obwakabaka nga buyita mu kibiina ky'olulimi Oluganda nga gwakubeerawo ku Butikkiro Tourism Center e Mmengo era nga gusuubirwa okwetabako amasomero mangi okwetooloola eggwanga yonna okutandika nga 2011 okutuuka nga 2022 omwezi guno era nga guteekeddwa wansi w'omulamwa ogugamba nti nange kansome era nga wano aba Stanbic Bank bawaddeyo ensimbi obukadde 2 okuyambako mu nteekateeka eno. Mu ngeri y'emu Oweekitiibwa Bwanika asabye abazadde n'abasomesa okwagazisa abaana abato olulimi Oluganda kibayambeko okulaba nga bamanyi obuwangwa bwabwe n'ennono nga kino kyakuyamba nnyo okuzza Buganda ku ntikko. Ye akulira Stanbic Bank mukyala Emma Mugisha agambye nti ekigendererwa kyabwe kwe kulaba nga bayambako Omutanda mu kwongera okutumbula olulimi Oluganda mu bantu be. Kati nga bank twagala okuyigiriza abaana okuva ku buto nga bamanyi engeri gye bakwatamu ssente, engeri gye balabiramu ssente, engeri gye bakuzaamu ssente. Bwe batyo aba Stanbic Bank basuubizza nti bakwongera okukolagana n'Obwakabaka mu nteekateeka zonna ezigendererwamu okutumbula abantu ba Ssaabasajja. Ate ye ssentebe w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Frederick Kisiriko Lukabwe ategeezezza nti ekigendererwa kyabwe kwe kulaba nga empandika y'olulimi Oluganda mu masomero eyongera okutereezebwa n'okwongera okwagazisa abakulu n'abato olulimi lwabwe. Bujja n'omwana w'emyaka 6 naye alina ky'ajja okuyiga, ne bw'ono jja n'owa yunivasite naye ajja kuba nga alina ky'azze okuyiga kubanga amasomero gagenda kwolesa okuva ku primary okutuuka ku yunivasite. N'olwekyo buli muntu alinayo ekyokulya ekikye. Ng'Obwakabaka twagala bajjeyo ebintu bino, tugamba nti atunda ayolesa y'amazaawo amangu. Bw'atyo Lukabwe ategeezezza nti omwoleso gwe bagenda okuteekateeka nga gusuubirwamu ebintu bingi kuba gugenda kugatta abasomesa, abayizi wamu n'abazadde. Teeka eno tugisuubiramu ebibala bingi. Ekisooka, tugenda okukola ensisinkano wakati w'abazadde, abaana n'abasomesa, olwo tukole kasumbuusa. Kubanga omwana tasobola kusoma bulungi nga talina muzadde, ate nga tasobola kusoma bulungi nga talina musomesa. Aaron Nakibuule, yadde ku Radio TV amasukulu.